zigenze okuwera saawa bbiri ez'okumakya nga poliisi amagye n'eggye ekuuma byalo nga byagumbye dda ku buli mulyango ogufuluma n'oguyingira akatale k'ewa Kiseka okutangira abasuubuzi bano okwekalakaasa. Abasuubuzi bano bakedde kwekuma mu gutaaka nga bawakanya olukwe lwe bagamba nti ekitongole kya KCC ekivunaanyizibwa okuteekerateekera ekibuga Kampala kyagala kweddiza katale kaabwe. Bazibi oluguudo saako n'okutandika okasukira poliisi amayinja ekisannyalaza ebyentambula wano poliisi n'esalawo okubagumbulula n'amasasi saako n'omukka ogubalagala. Mu kavuvungano kano abasirikale basatu balumiziddwa okubadde n'akulira ebikwekweto ku CPS. Wano poliisi tesembye nakyo naye kwe kubaako abasuubuzi beekwata okugiyambako mu kunoonyereza. Abasuubuzi n'abakulembeze baabwe mu kwogerako nabo bagamba bakoye dduka mu katale kaabwe. Pulezidenti taata tukwegayiridde ngaza musajja w'omunyagwa twetaaga okubesimu poliisi eve mango wa Kiseka kalito lyagulwa yoozata KCC esambuka 12 zakumaaima kumakya saawa 12 ez'okumakya ettaka twaligula ekyo ne poliisi tubalinako obuzibu tulese nnyo emivu ye gyonna bane mwatuletera ebizibu ewa Kiseka wano mbabuulira aga munaana buli mwaka naye bazize buzini batusalako no baggala amakubo wati nakyolaba olwaleero baggadde waawo tulina zironi tusasula renti abantu tibakyakola yaleero boyeza okunywa ku musayi gw'abantu lwakuba engeri gy'olumba omuntu n'opima ennyumba ye nga taliwo banaye tuli bapakasi tulifuuka tutya okubanga twenunula. Bino we bijjidde ng'omukulembeze w'eggwanga Yoweri Kaguta Museveni kyajja afulumya ekiwandiiko ekiragira obukulembeze mu butale okusooka okuddako ebbali abasuubuzi basobole okulonda abakulembeze abajja ekibadde tekinnateekebwa mu nkola. Nakandi Sara, ACTV, Select ey'enjawulo.